kusoomoozebwa kw'amaanyi nnyo kwe tulina wano e Uganda. Kyewuunyisa bampadde musomo gwa byabusuubuzi, ne mbadde nsuubira eri gye mumanyidde naye naye era ajjafunayo kadoozi akatonotono nga mbadiriza. Seko, ajjafuwayo kadoozi kitu kidogo. Munansonyi era ajjabaayo kitu kidogo nga mmaliriza wali kubanga ajja kusabayo musono ansomeremu emisomo gye baategese. Emisomo egyo gye mwategese gyonna mwenjitunulamu, akadoozi kage tekaliimu. Naye otusuulizamu kitu kidogo wasema. Era emisomo egyo mwagitegese sekabiwere oba wagitunuliddeko yonna temuliimu kagoweri kakatali. Simanyi lwaki mwakikoze bwe mutyo, mwakikoze bubi nnyo. Anto yiso okubanga toyinamu abali sayidi. Mwatukoze bubi nnyo bannange. Ati abantu nga bano weeyabya, bw'obeera mu bano Baganda bo weeyabya mu nsonga zaffe ziri walula balongozi bulira kusiibula bafu, bulira baabaana omushiriki tosiiba lya mmereyo, ebintu ng'ebyo biba wano bikolawo nnyo. Abantu bali wano bangi, nze gye nvudde walenda muŋŋoona abantu babadde batonotono naye nsomesezza ku shiriki, naye bwe mbadde nfuluma oli nankwata mu mukono nanzisa ne wansi. Naye omusajja ono nga bw'amaanyi olaba nzisa ne wansi, naye ekinzisiza wansi omanyi akabaka badde akuba aŋŋambye kati fa balina obulira tubukole tutya, olaba abadde awonye ana kati setulina obulira tubukole tutya. Kati nasiisi w'abantu nga bano olowooza muyinza okubulamu ssebo gundi? Nezekabudiwe jakateekamu totemwewuunya ndibya ajijaffa ndi ku byabusuubuzi naye baga ejakateekamuko katono. Abantu basiibe nga basiraamu, omuntu ayinza okubiranija neemulimira bwereere. Abantu batya okusiiba, abantu abamu n'okusiiba kubasengula mu bitundu. Waliwo abantu abasenguse mu bitundu webabeera nga yavudde kamwokyali mbaale ali eyo yadduse kusiiba, ali mu kiwala ekimpi ne galubindi enzirugavu yeekwesa alya mmere, yadduse kusiiba eswala asaala zakawa nyetijja n'ebyokusiiba yatidde. Kati niweyagala omuntu asiibire bwereere atuba tulina okumuwaayo bimusiibiza nga tala musiraamu, atereeza akida enzikiriza asiibe nga muki nga musiraamu. Abantu okusiiba baakutidde sekaserunjoyi, okusiiba olaba ng'okwangu naye abantu baatidde. Ejjo nalingidde mu tawuni waliwo omukyala gwempa ebintu byange okubikola nga ndi muwala wa busiraamu, naye nayingidde namusanze alya emmere emisana atinatunula bwati katuna agwe mu ssowaani. Ekigambo kye yaŋŋambye nga seka nnoonyeza ku ddagala lya lusaazi. Kati ne mugamba nange abantu bonna balwadde tofaayo naffe twakoowa. Abantu bonna balwadde nimugamba abantu bonna balwadde ali muyimu okusiiba si mulimu mwangu. Kati mwe mwagala abantu basiibire bwereere sebo alwasi tauhidi awala alaqidatu awala waggulu nambeemu olwawo kabala tosiibulukukaawo noobagamba enjala yabalimiridde bwereere mwaliridde buli muntu ava wano ng'akola shiriki ntuga agenda ogule wali ekitumbu wanaakananaasa oli emisana te bwe banaakuyitako ng'olya olaga nti nkyayinamu olushiri kuti lya mmere yo tewali ali muyimu bagambe kusomesa ethics ezaki eza bizinesi abo principles ne budawabit obukwatagana n'okugula n'okutunda. Albayru fil islam, okutunda n'okugula mu busiraamu gwe muto gwe bampadde okusomesaako eri mbadde neewogomyeyo weewogomi mmanyi omanyire okutambulira ku ddyo era otambulira ku ddyo. Okutunda n'okugula mu busiraamu gwe musomo gwe bampadde okusomesa, ne bampa essaawa namba era bwe ntuuse MC tabadde mubi nnyo nnyo nansala eddakiika asatu malamba naŋŋamba osigazaaga oyo we omukonfiira enzirugavu oyo omusajja w'oluzungu oyo kati temwekengera nga mmaliriza omusomo nina eddakiikaaga asatu sebuseka mbadde jasi mbayitira mu buyiti. Almuhimu albayru washira, okutunda n'okugula mu busiraamu hukumuhu, okutunda n'okugula biramulwa bitya mu busiraamu? Jaizu bil kitabi wassunnati wal ijma wan nadhari as-sahih, okutunda kukkirizibwa mu busiraamu okuviira ddala mu Qur'an. Okutunda n'okugula kukkirizibwa mu Qur'an ne mu sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ne mu kwegatta kw'abamanyi. Abamanyi nabo beegatta ku kigambo ekigamba nti okutunda n'okugula
bikirizibwa mu busiramu wa nadhari asahi ne munda bobula bintu enda bintu na yekiriza cho kutunda no kula biteko kubawo ngoito muletede aya mu Qur'an wa hadith wa tukwega takwa wa manyi wabule ndaba just munda be yabulijo okugula no kutunda biteko kubanga bino okukirizibwa mu Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala suratu baqara aya 25 yagamba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba Allah yakirizo kutunda atina haramisa riba mu aya ndala Allah ganti wa ashidu idha tabaya'tum mujulire bemba mugulana wabe waba wako obujulizi bamugulana mu aya ndala illa an takuna tijaratan an taradhi minkum Allah yagano kuje mali ya bantu mu buli azamanya najjululamu okulya emmaali y'omuntu okukkirizibwa n'agamba illa an takuna tijaratan an taradhin minkum okugyaku nga mubadde mu kusuubulagana nga musiimaganye mukkiriziganyiza okugula n'okutunda tebiina mutawaana eyo Qur'an wa amma mu sunna mu hadisi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama hadisi ya Abdullah ibn Umar nabbi yagamba idha tabaya arrajulani abantu babiri bwe bagulana bwe baba bagulana فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكان جميعا بليوم اويو مكسا اوكسالاو اوكغولا كوغيندا ماسو وباكسازيبويم ابانغا ليبامالانغا باتشالي وام اوكغولانا نوكوتوندا بيكيريزيبوا مو بسلام ابانغا ليبامالانغا ابانتو باتشالي وام ادوبوزي يولي تخوزي بولونجو كوبا وبدا نيبوزي تشي najara kuyita bali ndio naam idhan okukulana nokutunda bikirizibwa mu hadisi yombaka sallallahu alaihi wasallam nabbi agamba omuntu no muntu yakusalafu ya msajja nenga muingira mno mchala abasajja ababiri bakirizibwa okugulana nokwesalirawo okugulana bakutwale maso obaba kuyimirize ebbanga libamalanga bakyaliwo bombi nga tebannaya ukana eyo hadisi etumalira okutegeeza nti okugulana nokutunda bikirizibwa mu busiramu نبي يبيك رضي صلى الله عليه وسلم وأما الإجماع أقول تقوى من إمام ابن قدامة رحمه الله تعالى يقام وأجمع المسلمون على جواز البيع في الجملة أبا من يبنى باش يقتقو يقول نكتون بك رزبوا مكتوار لهم وأما النظر الصحيح أتي وأما النظر الصحيح أتي مندبا انتوف تقامي لي مندبا انتوف يقول انتو يقول نكتون بينو كباو Sheikh Ibn Taymiyyah yagamba wa amma an-nadharu as-sahih mundabe yabulijjo entufu fali anna al-insan omuntu yahtaju mwetavu lima fi yadi ghairihi ekintu ekiri mu mukono gw'omuntu omulala mimata ed-dunya mu bintu ebyensi betukozesa wala wasilatan ila dhalika nga talina ngeri gy'ayinza kifuna Sheikh Zakiya hizo kuba ine jubba nga njetavu aine taka anjetaka aine motoka anjetaka ninga tewali ngeri jenyiza kufuna motoka eyo jenetaga okujjako illa bidhulmi wa akhlihi minhu qahara okujjaho nga omuntu aje mututteko mu bulyaza amanya na kumuji mujjako kumpaka bwe kitabe ekyo awil bay aina kukola ki kuwayo sente na kimugulako ekitegeeza obulyaza amanya n'ekimutwala kumpaka tekikkirizibwa kati nina kifuna mukuwe kye ebisigaddewo bya kukimugulako na sente zange fali hadha kana minadharuri nekibeera nga kyamubwa ebintu ebyodwa nakola ntya anyahilla albayu fa ahallahu llah okuba nti okugula n'okutunda kulina okukkirizibwa allah n'akukkiriza abantu basobole okufuna ebiri mu mikono gy'abantu abalala nga babajje tebalina bwe bayinza byetuusaako okugjako nga bamaze kubawayo sente bamaze kuwayo sente ne babigula awo tumaze okulaba nti okugulana okutunda n'okugula kukkirizibwa mu busiraamu mu Qur'ani ne mu sunna ne mbigambo byabamanyi ne munda bintu okugulana kuno nakwo kuyingira mu ibada nakugambye nga tutandika buli kintu kyonna kyokola nga tokirabamu kapaati kakusinza allah omanya kyokola kifu kiba kitegeeza n'okutunda n'okugula mulina okubaamu kapaati akokusinza allah kyova olaba waabamanyi kyebaava bateekako amateeka kukugulana n'okutunda agatuusisa okugulanako n'okutundako kubeere kutuufu oba kukko ne bateekawo obukwakkulizo buno wammanga obukwakkulizo bw'okutuuka kw'okugulana n'okutunda
chogula okubanti okifunye mateeka ga busilamu iranga kibali wanti ogenda funa empera mukulana kono kutonda ko oba okugulana ko kufu senga buno obukwakulira obukwakulira obate butukirize tebutukiride abamanyi bayogera obukwakulizo mukaga ndowoza bengendo kubamenyera musanvu obukwakulizo musanvu okugulana okutunda kulyoke kubeera okutuufu. Buno bwe buba tebuliiwo okugulana okutunda kw'oba otunze oba okugula kw'oba oguze kuba kufu mu nnamula yaffe ey'obusiraamu. Akakwakuliza akasooka aribwa aribwa wateekwa okubeerawo okusiimagana n'okukkaanya ku babiri abagulana. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba illa an takuna tijaratan an taradin minkum, emmaali y'omuntu ogiryanga okujjako nga mumaze kukkaanya asiimye akkiriza. Omubaka sallallahu alaihi wasallama yagamba innama albay'u an taradi, okugulana kubeerawo nga bagulana ababiri bonna basiimu nga buli omu akkiriza nga bakkaanyizza. Fala yasihu albay'u, n'olwekyo okugula n'okutunda tekuba kutuufu. Kulwa fala yasihu bay'u almukrahi bighayri haqqi, omuntu oyo aba mutuuzizza ekintu kye nga bamukase bukasi ng'okukaka tekubadde kwa mazima. Sawa'un kana alikirahu min alhakimi awe ghayrihi, kabeere ng'amukase mukulembeze alina obuyinza n'amukaka okutunda ekintu kye naye nga tewali mazima akimutunzisa mu buli azaamaanya. Liannahu fala yasihu albay', okutunda okwo tekuba kutuufu. Liannahu, kubanga okutunda okwo faqada shart arriba, tekubaddeemu kakwakulizo ak'okusiima. Sawa'un kana alikirahu min albay'i aw almushtari, kabeerenga bakase atunda oba bakase agula, kuba bonna basobola okubakaka oyo bamuguzisa ekintu ku mpaka. Oba oyagalawo sasula bwoti ku mpaka ne bamukako yino sasulawo wa illa ogenda kufiirwa kino ne kino okujjako ng'oguzaawo kati ne baguzisaawo ku mpaka ng'abadde tasiimye era si mumativu era teyeetaagawo ne bamukuzisaawo ku mpaka. Kati ate n'omutunzi basobola omumutunzisa ekintu kye ku mpaka. Ebyo bye bisinga okubeerawo mu nsi nga Ukraine, abantu bakola ki? Babatundisa ebintu byabwe ku mpaka, mpaka n'ekitwala mpaka. Akokera kwakuliza akasooka. Akokubiri arushdu, bakaita rushdu. Arushdu kye ki? Farushdu, ekiyitibwa rushdu huwa jawazu tasarrufi wa yushtaratu fihi arba'atu shurut. Arushdu ye muntu okubeera nga gw'oguzeeko ekintu n'omuntu agula, obusiraamu bubakkiriza okutunda n'okugula nga batuuse emyaka egikkiriza omuntu oyo okutunda n'okugula. Okutegeeza ekyo kitegeeza ki? Kitegeeza bino bina. Ekisooka ayakuna akira, akuguza alina okubanga ategeera, kibayita rushd. Ekisooka akuguza ekintu ekyo alina okubanga ategeera. Ekyokubiri ayakuna baligan, alina okubanga atuuse emyaka egy'obukulu. Tobala Ibn Taymiyya yagamba wano naga n'omwana ow'emyaka 14 bw'akuguza ekintu okugula kuba kufu, kuba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Umar mu ghazwati Uhudi, ghazwati al-Badri yaina emyaka 14 yali agenda mu lutalo Nabbi n'amugaana. Ghazwati Uhudi yagenda tuka nga wezeza emyaka 15 Nabbi n'amukkiriza. Ibn Taymiyya yagamba omwana ow'emyaka 14 bw'akuguza ekintu okugula kuba kufu. Ate Uganda ndowooza bo balina kumala kuweza na 18. Bw'ogula ku kintu simanyi mwaka 17-16 bayinza okuba nabo tebagamba okugula kuba kufu. Arushidu, okuba nti bamukkiriza okutunda n'okugula, ekisooka alina okubeera nga mukulu, ekyokubiri ng'ategeera bulungi. Ekirala ayakuna hurra, ateeka okuba mwana waboobo, si muddu. Omuddu takkirizibwa kutunda kintu kyonna, abaddu lwayo tebaliiwo. Ekyokuna ayakuna rashida ayi ayyusina tasarrufa, ateeka okuba ng'asobola bulungi nnyo ng'obwongo bwe busobola okutunda n'okugula n'okuzzayo balansi n'okumusaba, asobola okuba muntu mukulu ategeera bulungi era n'amagezi weegali nga sina muddu, naye nga bwe bituuka mu kugula n'okutunda nga tasobola. Osobola okumuwa emitwalo etaano
nogera nomugamba gendo subule ennyaanya nasubula ennyaanya bwasubula ennyaanya nomugamba genda ozitunde nakoma wakawungeezi ngaazitunze nakuleetera sente mmeka nakuleetera nagamba nti abasajja baguze ennyaanya zonna bazimazeewo sente mmeka nina omutwalo gumu mukanaana olwokuba bamuwadde bwa lukumi lukumi naye nga sente zirina nnyingi okusinga zetwaguzizza twaguzizza emitwalo egyo olupapulo tulina olupapula kumi na bumeka kumi na munaana abati oyo oyo tebamukkiriza kutunda nakugula kubanga takkirizibwa tamanyi la yusinu tasarruf tamanyi ngeri yakozesa sente era kyoba olaba mwaka akawaayiro obusiraamu bwatugala n'okuwa omuntu yenna gwolaba nga tamanyi kukozesa sente allah atuga nti wala tu'tu sufaha amwalakum allati jaala llahu lakum qiyama abantu basufaha abatasobola kukozesa bulungi sente allah yatugamba temubawa sente allah zeyafuula nga zeziyimiriddeko okutambuza obulamu bwammwe abantu bamenya abantu abatalina husunu tasarufu bajja bamenya bangi ne bateekamu n'omunyi wa sigala kubanga omunyi wa sigala minsufaha naye alimba sufaha abataweebwa sente kubanga omuwe sente n'azikwata n'agenda n'azigulamu epakiti ya sigala n'amala n'akoleeza n'afuuwa mu bbaawu essente zonna n'azifuuwamu kati oyo tomuwa sente era bulaba omuntu nga munyi wa sigala najja mpaagimpaayo ebbiri tomuwa bbiri agenda sente azookyabookya zonna ng'emitwalo bwaziguzeemu n'azookya zonna n'azimalawo n'azifuweeta kati abo tebabawa sente n'omwana omuto tebamukkiriza kutunda wadde okugula okiraba omwana omuto ekintu ekyolaba ngaekya layisiti kuye kya bbeeyi asobola okuba ekintu ekitundibwa emitwalo esatu nga yenjala emuluma nga nkuweemu ebindaazi bibiri okimpa ebindaazi bibiri leeta okuwa obwepaasi akuwa epaasi ngaomuwamu ebindaazi wakazalika kyobola omwana omuto tebamukkiriza nakugaba kubeera waliyo wa mukyala kubanga omwana omuto asobola okulamulira mwannyina nagamba bwompa sumbuusa nnya nompa n'esingi bitaano kino ekinyu ekya golodigodi twala nanca n'amukuwa sumbuusa ezi ati olwo tebamukkiriza kugaba kubanga la yuhsinu attasarufu kati omuntu yenna kyobola kino abazadde mukyegendereze abazadde bangi baleka abaana baabwe mu maduuka ng'abaana abo bato abaana abo ne batunda n'okugula omuntu bwajja n'agula ku mwana omuto mu shariya tugamba okwo okugula sikutuufu okugula okwo sikutuufu era omuntu oyo waddembe okukomyawo ekintu oba okutwala mu mbuga singa tulamuza shariya kubanga omwana omuto takkirizibwa kutunda akakwakuliza ako kakulu nnyo akokuba nti omuntu arushudu okubeera ne rushudu kekakwakuliza akokubiri akokusatu anyakuuna almabiicu milka lilbaai au maadhuunan lahu fiihi akakwakuliza akokubiri anyakuuna almabiicu kiteekwa okuba ekitundibwa milika lilbaai nga kyona akikuguza nga kike au maadhuunan lahu fiihi oba nga bamukkiriza okubeera ng'akitunda buli kyonna kyonna kyobanga ogenda okugula okugula okubeera okutuufu ateekwa okuba ng'akikuguza kike oba si ekyo ng'alina obukakafu obulaga nti bamukkiriza okukikola ki okukitunda kubanga annahu la yasihu anyabiya au anyashtariya shay'an mamlukan ligayrihi أو غير مأذون له فيه لأنه سوف يكون سببا للفوضى والعدوان وأكل لأموال الناس بالباطل ومنتو وقوزي كنتو نغا سيكي إبزارو كم كبيرا بانتو فجو وبرا ببين زوكي أكسكلا نبتاني كلاو نوكو بانتو جاري تسنتزو مبريا زامانيا الله يتقام يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بالباطل لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم أمبك محمد صلى الله عليه وسلم حديث يغانيتو يغانب لا تبيع ما ليس عندك تتون دانجيشينتو اكتاريتي شو تولينا حتى يقف كوريزو مبقوا كوريزو بوكو تون دانو كبولا شو تون دا كينا كوبي لانجا تشو أبان تبانجي باقو ليرينتو نيغا بيقولا مجتون دواماني nti oba oyagala essimu eya layisi oba eyagundi emmotoka eya layisi oba ettaka eryagundi genda mu kitundu bweki ng'akulagirirawo
no mugamba ababitunda biba byawe kyekikulu oyagala byalayisi obyagala kumanya bakinyini byo oyagala kula obyagala kumanyini byo gwegenda wali obyagala simu ya layisi balina babakulagirira abamutawo entera kuli abalagira kukupa kupa complex awo baga agenda awo obaba bazijewa naye baga abawumbwa essimu ezalayisi siga nti mugendewo wabula ndabula okubadde kulabula webakulagiriranga awo wekengerera nga tonnagendawo zibeerawo essimu ezalayisi ate ku bbeeyi entono naye ng'ate zo za bbeeyi mu butonde bwazo kitegeeza omwana namubuuza bazifuna batya nangaba bazitegula ati baba bazitegula batya simanyi era nga bazitegula ati togula kintu ngaolya kikuza si kike mbuseera mu kitikirizo akakwakuliza akalala alkudratu ala taslimihi kaba kakumeka ako sheka zake yatera okuwandika akookuna alkudratu ala taslimihi okugula n'okutunda okubeera okutuufu omuntu kyakuguza ateekwa okuba nga asobola okukikuwa okiraba ng'asobola okukikuwa singa omuntu akuguza ekintu nga tasobola kifuna okugula okwo n'okutunda kubeera kufu kubanga aba akutadde mu gararu nabbi yagamba naha anil gararu naha nabi salama anil gararu nabbi yagamba okutunda ekintu kyotomanyi nti onookifuna oba tokifune abamanyi bakuba ebyokulabirako ku ekyo omuntu asobola okugenda ku nyanja nga abavubi ebyennyanja oli byabadde amuguza biweddewo n'amugamba oyagala mputa ya kiro mmeka nti nnya namugaa sasula eriwa gyompa nja gikwata mwezi yomo hati ajja gikwata gwe ujja gifuna oyagala mputa ya kiro mmeka nnya gwereeta sente ziriwo emputa ziri omo mwezi bali baziggyemu kati embunda tosobola gisasula kuba tannabagikwata wakadhalika ebinyonyi nga biri mu bbanga byosobola okulaba enjiibwa olinakuletabakanaga ezizo n'enjiibwa zolabawo zange oyagalako mmeka nenjiibwa 15 sasula sente nanga ntisoko nkwati gwe toziraba enjiibwa toziraba ezizo 30 oyagalako 15 obadde togula njiibwa eri mu bbanga togula njiibwa ng'eri mu bbanga oba ensolo ng'oli edduse embuzi emudduseeko oba ente babadde bagenda ogisaana efubutuka kaali oli azireeta nga ndeese abate 20 naye kati tuzibala ziri 19 endala eruwa eri awo bagigoba gwesasula bajja gikwata kati ente edduse tetugigula kubanga tetumanyi banagikwata oba tebagikwata kati omuntu okukuza ettaka liri luddawa liri kamwenge bwetumanyi nti banzala kamwenge gwesasula yagala yiika mmeka giriri gwesasula neza togula kintu ng'olitasobola kikuwa okiraba ekintu ekitasoboka kutwalibwa tebakigula akakwakuliza akalala maarifatu samani walmuthmani au walmuthamani walmuthamani okumanya ekintu kyengula kyennyini n'ebbeeyi yaakyo nteekwa okumanya emmotoka gyengula n'ebbeeyi n'engimanya netugikkaanyaako okumanya ekintu kyogula ne ssente zaakyo entuufu ne muzikkaanyaako kakwakulizo nga omuntu ogamba hadha albayti ennyumba eno omuntu ayinza okugamba munne ka ayakula almushtari lilbaii omuntu asobola okugamba omuguzi n'amugamba biini hadha albayt nguze ennyumba eno bima fi hadhihi surra min almaali sente ze nnina muno mu kiveera kyange muno zinguzeemu ennyumba eyo ziri mmeka mweziri muno mulimu sente nanga nti nguze ennyumba ku zino sente eziri muno la yasihu okwo kugula tekuba kutuufu lijahalati thamani kubanga omuwendo tegumanyikiddwa wakadhalika omuntu asobola okuba nga aguza munne ekintu naye nga tekimanyikiddwa wabula amugamba nkuguza ettaka lyange liri gindi nga tebalimanyi bulungi bwe lifaanana na bipimo byalyo okwogulana kuba kufu akakwakuliza akalala ayakuuna munjiza okugula kuteekwa okubeera nga kuteekebwa mu nkola ku ssaawa eyo
kuteka kubanga kutekebwa mu nkola ku ssaawa eyo. Senga omuntu akugamba nkukuza ngenda kukuza ennyumba yange ninga bahaji bakomyewo akanja akatoka kugula akutadde kaka kwa kulizo oba omuntu wange yabula bwalira bikanga njikukuza kati okusasula kati okugula tekuli munajiza kuli muallaka abamanyi bagamba okugulana okuli kaka kwa kulizo tekukirizibwa kubanga omuntu asobola okukuza ebbanga wa illa oko okugulana tekuba kutuufu obukwa kulizo akasooka musanvu aribwa wateko kuba nga musimaganye tewali gubakase buli omwaguze ala kitiyarihi akakakulizaako okubiri arrushidu agula n'atunda bateko kuba bonna bantu bakulu bakkirizibwa okutunda n'okugula akookusatu kaunu lmabiu maala ako mbadde nkaleseeyo mbadde nnoonya keko omusanvu ako babuweddeyo kaunu lmabiu maala omuntu ateeka okuba kyakuguza nga maali kigambo maali abantu bakigandawaza buli omwa abantu buli kimu bakiteekako emmaali oline waaba alina mukyala mu mmotoka asobola omukwanjulira n'agamba eno yemmaali yange n'ogamba emmaali eno yemmaali yange simanyi n'abasikyala nabo oba nabo bwe baba banjula babba baabwe nabo bagamba eno yemmaali yange naye ali muhimu emmaali bategeeza ki abamanyi bategeeza bagamba annahu yushtaratu kakwakkulizo ayakuna lmabiu maala ekigulibwa kiteekwa okuba maali maali babategeeza ki wahuwa ma fiihi manfaatun omuntu kyakuguza okubeera nti kibalibwa nti maali kiteekwa okuba nga kya mugaso mubaahatun nga n'omugaso ogwo gwokifunamu gwakkirizibwa mu busiraamu ligayiri darura kalmaakuli ng'ebyokulya walmarukubi n'ebyokwebagalwa ebyebagalwa walmashrubi ebyokwebagala n'ebyokunya walmalbus n'ebyokwambala walabidu n'abaddu waliqaraat n'ebintu ebikalu wagayiri dhalika mima yubaahu bayuhu n'ebirala ebikkirizibwa okugulibwa nga tubiganyirwamu fayakhruj liyakhruj min dhalika ma la manfaat fiihi abamanyi bagamba nti bagamba oli kyakuguza kiteekwa okuba kya mugaso tulyoke tujjemu ebintu ebitali bya mugaso kati abamanyi bwe bamenya wano ebintu ebitali bya mugaso waliwo ekyansesezza wano nga babimenya abamanyi bagamba maala mu bintu ebitalina mugaso kalhasharaati ng'ebiwuka ate wano ensenene ensenene wano ziri mbiwuka ipikiwensendala ekaseeka kyeyona ajja kukyuka mu ndowooza wano tukola istithna ndowooza kalhasharaati illa ensenene n'enswa abamanyi bagaa nti mubitalina mugaso ebitatundibwa mulimu ebiwuka ate wano ensenene bannayuganda baganazitunda mu nnyonyi ya uganda walmuharami n'ebintu ebiri haramu ebitatundibwa kalhamri omwenge walkhinziri n'embizi walkalbi n'embwa wagayiri dhalika n'ebikozesebwa abalaguzi ebintu ebikozesebwa abalaguzi wano sheikhe yayongerako ebirala n'agamba fala yasihu tekikkirizibwa bayu lmuharami okutunda ebintu ebiri haramu n'amenya bayu lmuharami mithl alaati llahwi ng'ebyuma oyo omusajja eyazadde omwana gwe ssebo maama w'omwana asirisa omwana oyo tekikkirizibwa kukola ki tekikkirizibwa kutunda byuma ebikuba endongo ebikuba emiziki ebikuba disco fainahu la yajuzu bayuha lianna nafaha muharamu kubanga ebyuma ebikuba miziki biri haramu okubitunda taibu nga tumaliriza okutunda ebyuma kiri haramu ebyuma ebikuba miziki n'ebirala n'okutunda embwa okutunda embwa kuli haramu mbaka yagamba idha jaaka bwabanga akujjidde yatulubu thamanahu ng'akusaba sente
omuwendo gwa muguza mu mbwa omuntu enzo kuba wamuguza embwa ngazo kubanja oba yagula wamakulu wali wabanja sente zembwa nabbi agan famula okafahu turaba ekibatu kye mutere mutaka kijuze mutaka kitegeeza embwa tebazitunda amasanamu tebagatunda ebyuma ebikuba disco tebabitunda ebibumbe tebabitunda n'ebintu byonna ebitalina mugaso omwenge tebagutunda wadde okupangisa abatunda omwenge ebyuma ebikuba bino سبحان الله جنا بدين بكسار الجمان إنسان مسلم ومبوبك غاليم كتلة أتوندا أتوندا إنيان يعني إنك أنا غواني من إنك أحسن وبيك تدك إستو أحس مسلم أحسن وبيك تدك إستو مرمزاني بتدك إستو بات بقولي بات أحسن وبيك تدك أنا مسلم يهون تيجي أتيجي زاني أحسن وبيك تدك إستو تزارو يو لا حول ولا قوة إلا متسيبو wama nga tumaliriza kuno okugulana kuli haramu kuno okugulana kuli haramu ndi kunyonyola emirundi oguddako ngenda kumenya bumanyi obumenya kuno okugulana okutunda kuli haramu nabbi yakugaana engula n'entunda eziri haramu ziri abiri mu bbiri ngenda kumenya ko ze nsobodde okugulana okutunda okusooka albayu fi lmasjidi okutundira muzikiti kiri haramu nabbi yakigaana okwokubiri albayu bada nidaa eljumaati thani okugula n'okutunda nga bamaze okwaziina olwaziina olwokubiri kunaku olwejjuma kiri haramu okwokusatu albayu ala bayi lmuslimi okugula kwa muganda wo omuntu waaba badde alina ekintu kyatunda n'obayingirira mu bufunze okuyingirira munno ng'atunda babuloka waliwo basajja bange bemmanyi bajja kundiramu awo beekyanja babuloka amuyingirira wakati mu kugula kwa munne n'ayingirawo awo n'amulemesa ye najja n'akola ki okugula kwa muganda wo oba munno ng'ayogereza omukyala n'omwogereza kiri haramu ab'omu bibuga nno ate bo baalaga wala balina amaduuka nga bagagabana kati kasitoma aba agula ali sayidi eno kati omulala atunda ali sayidi eno oweeno kyakola ateeka buteesi muwendo kalikuleeta n'amugira ati tata wana wadde okwogera ekigambo wali amulya bamugamba ebiri kanaana nga ono ateekako ebiri ssatu ngagira ati kati ono naba kukyuka najja n'agula eno kati obo bonna obukolyo shariya yabugaana munno bw'aba alina kyatunda tokola ki toyingirawo okutuusa nga bamaze kulemagana okwokugula kuli haramu bayu lgarari okugula ekintu kyotomanyi nti ogenda kukifuna oba togenda kukifuna kuyingira mu zaala okugula ekintu ngaomanyi ddala nyinza kukifuna oba sijja kukifuna ettaka liriko enkaayana gwe tofaayo sente mmeka nedda togula ttaka liriko nkaayana tebannagabana waliwo yakweka ebyapa ekintu kyonna kyomanyi nti oyinza okukifuna oba oyinza obutakifuna tokigula mu busiraamu bwagaana okugula okulala okuli haramu okwokutaano bayu lhaswat okugula mu bufunzi okwo kwa kasuka olya abantu bakuŋŋaana watundibwa engoye nagamba buli lugoye lwokasukako akayinja gumu oba buli lwokwata tokebera buli lwolondawo omutwalo tokebera oba oli okukasuka obukasusa akayinja mu nte nti ente gyegwa akayinja kuno kwe kagwa bakasigako langi bakasigako langi olina akakasuka mu nte bwati nga nyingi osooka sasula sente miliyoni ssatu oba emu kitundu ente gye kagwako gyotwala kagwa ku nnyana ya wikisez kati okugula n'okutunda kufu era baakukozesanga ne mu kugula amataka nga bweoba ogula ettaka agamba gwe kwata ettaka wano yiika eya sente bwezi kwata ejjinja werikoma okugwa wenkusalira ng'oli akasuka ngaakagwa ngaamusalira kati okugula kuli haramu akasembayo okugula kungi naye ngandi kanjogereko engulana n'entunda kkumi ezitakkirizibwa bayu habari lhabala okugula ekintu nga kikyali mu lubuto ensolo zisobola okuba nnungi nnyo olina gamba eri omu webagizaala sasula gyenkuguzizza togula wakadhalika bayu asabi alfahli okugula okutunda enkwaso ez'ebisolo okutunda enkwaso mukumanyi edda batwalanga nnume eri ente yasaze ng'osasula sente kati bano bo bakuba bukubi mpiso
oyagala ente mmeka, oyagala ennyana mmeka za kuteeramu, kati okugula enkwaso kuli haramu, otegedde yakubiramu ennyana bbiri, oyagala ennyana bbiri oyagala emu, nga kubiramu ennyana bbiri oba kubiramu emu, ogwo okugula tekuliiyo. Okuddirira okusembayo bayul iina. Kuno omusajja yangambye nkwogere kwe ngenda osembyayo guwangambye njogere kuno naam. Bayul iina kwe kuddirira okusembayo, ogula ekintu ew'omuntu ku ssente naye ng'ogenda zimusasula mu maaso. Masala emmotoka ya bukadde abiri, nagamba emmotoka eyo ya bukadde abiri n'osasulako obukadde kkumi, n'omugamba naye emiliyoni ze kkumi ezisigadde ngenda zikuwa mu myaka ebiri. Kati emmotoka eyo wamala ogiggulako ya bukadde abiri, asasuddeko kkumi, nagamba kkumi myaka ebiri. Kati ate n'akomawo oluvannyuma lw'omwezi nga gumu, nagamba emmotoka eno manyi haji ginguleko kaasi obukadde kkumi na butaano, n'ogisasula kkumi na butaano. Ye n'agenda n'obukadde kkumi na butaano. Jjukira gw'omubanja miliyoni kkumi naye ayina zikuwa luvannyuma lwaki? Lwa mwaka nanye myaka eki okwogula kuku. Kubanga ekigendererwa ky'ono yali ayagala riba naye nga tasobola kwewolako ssente mubasharata, kati n'akuyitamu kkugulako deni oluvannyuma n'atwala miliyoni kkumi na ttaano. Okiraba omuweze kkumi nazza kkumi na ttaano n'emmotoka yo n'agikuwa. Mubufunze eyo bayul iina hilatun ila riba, just request lutwala abantu mu riba. Akasembayo bayul hadiri libadi, bayul hadiri alibadi oba bayul ma laisa indaka, okugula kw'omuntu aleese ekintu n'akijja mu kibuga masala n'akiteeka ewuwo, wahata n'okugula gyekuli. N'omugamba masala oli ajja neero ly'amatooke, kuliko amatooke ameka? Kuliko amatooke makumi asatu. Tooke lya meka ttaano? Atuula wano emabega nga yagigooma wano ng'agenda asapulayinga amatooke kanaana kanaana ng'akawungeezi gwakuwa ettaano ttaano zo, oba amanda kuliko ensawo meka kikumi da wano nga yagigooma ng'agenda asapulayinga amanda ng'amala nga yakuŋŋaya ssente ng'akuwa ziri ezizo, ekyo bakita bayu inda hadira libadi. Oba oli okuteeka ebintu bwe okugula okuli haramu, era okulala omuntu agula ebintu abatannabijjawo n'abitundira waawo, okwo nakwo kugaanibwa. Kati okugula okw'okuyiba kuyingira waawo? Wenkulembeza Hakimu buni Hizami yabuuza nabbi, yamugamba ya atini rajuli, omusajja oba omuntu ajja gyendi yabtau minni sila, ng'alina kyayagala okungulako, mima laisa indi, nga kimbe siina, afabtaa lahu min assuuki, nti munoonyeze mu katale nti muguze? Sikwekuyiba, kyayagala sikiina naye nsobola okukinoonya, ne mugamba kyebiri eri netwalayo omutwalo. Nabbi yamugamba la tabii ma laisa indaka, totundanga ekintu ky'otolina. Okuyiriba kwonna n'omundi ogwasembayo wano mu darasa nabagamba okuyiriba kuli haramu. Nembawo enjiri bekkirizibwa ya mirundi ena mugende muginoonye, naye okuyiriba okwo beeraawo nzije biri musitowa ebyo bye muyogerayogera ebigambo gambe biri musitowa kanzije sasula omwana kole lisiiti, ebyo biri haramu, totunda kintu nga tokiina. Maliza nsaba matabaka taala atutaasa obushiriku kubanga bw'obeera omushiriku emirimu gyonna gyonna gy'okola gifa. Shirikatta emirimu gyonna omusiraamu gy'aba akoze. Omuntu asobola kuba musiraamu ng'akyalina lubaale, ng'akyasamira, ng'akyamala abalongo, abeera mu muzikiti wano ku lwokutaano ate olw'omukaaga n'omusanga mu kyalo ng'amuli mu kiwala ekimpi ne vesiti afumba nnyama. Omugambo okola ki wano? Tandi tugenda kumala balongo basula nga yafumba ennyama, oyo taba musiraamu. Omuntu okkirizibwa kusiiba, meseji eyo mugintuusize, tokkirizibwa kusiiba wadde olunaku n'olumu ng'okyasamira, ng'okyalina lubaale, ng'okyamala abalongo, ng'okyatereka obulira bw'abaana. Era buli alemedde ku ebyo mumuwe amawulire ag'essanyu alye emmere ye. Ekirala, bw'oba oli wano ng'obadde okola shiriki oba meseji eno ng'ekutuuseeko ng'okoze shiriki, twakasiibako ennaku mmeka? Musanvu. Amawulire gye nkuwa ag'essanyu nti okyayinayo abiri mu essatu zijja kuba ntu, naye ze mabega nfu kuba obadde toli musiraamu, obadde weeyingiza mu bintu ebitali bibyo. Ekitali ekyo
anafanga afiride kubushiriko taina kwesimba ku nkomero ewa Allah subhanahu wa ta'ala subhanak allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk barakallahu fiikum wa jazakum allah khaira assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.